Bakufuula omuwabuzi ng'obadde minisita, aba akusudde era oba tolina mugaso. Ekyo twagala kibeere clear nnyo. So nga ate bw'aba akufudde RDC, ate kyo kiba kyamaanyi, kubanga RDC is mobilizing. Naye bwakufuula advisor to the presidential advisor, aba akusuulidde ddala. Era bwe tutambulira awo, njagala okkiriza ogandi kakati mwami Sempijja yasuuliddwa era ekifo kye n'akigabira omuntu omulala, wabanga yabadde deputy we, kati bwe yawadde. Naye lwaki yasudde mwami Sempijja? Mwami Sempijja ava Masaka, ava Masaka, era nga president strategist gwe twogeddeko nti e Masaka gyava NUP yeefugayo. Kakati lwaki obeera ng'akulonze ng'ate toli mukulembeze yalondebwa abantu nakuma emyaka egyo gyonna gyonna, ng'ate e Masaka gy'ova popularity si y'amaanyi y'ekibiina kye? Kitegeeza nti gwe tokoze mulimu gwo nga ki. So aba takyamugattako Oba politically. tokyalina value gy'oleeta mu kibiina ng'ekya NRM. Kakati ku nsonga y'emu ne muganda wange RDC, njagala naye mukone katono nnyo. RDC, olina okusoomoza kw'amaanyi nnyo nti district gy'ovaamu naawe erimu opposition y'amaanyi, so nga ate obadde ova wala, oli mupya. Ekyo kikola ki? Ekyo kibaawo mu bukulembeze. Olina okulwana naawe okulaba nti tetwagala bakusule, kubanga oli musajja mugezi nnyo. Nkuwuliriza nga ebintu byeyogera byaki? Byamagezi. Njagala mobilization egende mu maaso, olabe nga ekintu okikyusa, kitambula bulungi nga kidde wamu, kubanga ye mobilization erina okukola. Naye ekituufu kiri nti ozze okola, ate oli musajja mugezi, ekyo ojja kukikola.